Mulangira Suuna talinawo musango ne waagala nti bamukompensating tetuyinza muwawadde obutula. It is the final channel B in the No. Ng'olunaku olwaleero katutandikire ku nsonga z'omulangira Suuna. Olunaku olwaleero tufunye obutambi nga Isma Olaxess addamu Suuna, jukira Suuna nakwadde olunaku olwajjo nga story egamba abasuubinzi abawadde ennaku musanvu ndowooza kati zasigadde ennaku nga ttaano. Singa babeera tebamusobodde kumuddamu agenda mu kkooti. Nono omukulu Isma jjajja ikyuli alabika tatidde embeera eno ye yalabamu ebintu agamba Suuna ayagala bwagazi kubeerako mawulire naye tewali musango. Kankuwe jjajja ikyuli. Mulangira Suuna talinawo musango ne waagala nti bamukompensating tetuyinza muwawadde obutula. N'abaana bange bakulu ne mama wange fifi yayimirira ku TV n'ogamba nze nyina ebisirani kuba bazadde bange bafa natudde mama wange atuddewo tata wange atuddewo n'ogamba mbu bazadde bange bafa musabaziika lwebisirani byenyina. Tulo obumanyi buno obwa high blood pressure yetulira ku mbeera tetusobola wadde obbumuwa. Kyemugamba Suuna nze muntu asinga okuba mubi mu nsi sinayo kintu kimu kyemusobola kunjogerako. Sinayo kantu kalungi konna kenani andize ku industry eno. Nze yaloopye tatuukana mu kkooti tagenda watewali agenda biwulira ebiriiko era ye teyannaloopako mu kkooti omusajja mumuwaayiriza. Intention tusoma nkyetegeeza. Mbu yali mulogo bali bamuwasabuwasa byo byemutuwandiikako. Next media mugenda kusasulira ekintu kino nga Katonda muggulu oba kufa nfe alina kisho gye bayinza muyingirira kusukka 12. Tension to switch tegeeza ayagala kutumiitingako twogerezeganyemu kimuyamba okuba mu mawulire ennaku endala ennya takyali mu mawulire. Nemwogera ebintu ebyo nabyonna okukakanya brandi yange ne munkosa nga munkosa publicly kati njagala muleete obukaka ate byonna byonna nebamugamba nti bamusobola okulwana muleete obukaka. Njagala mulete yonna bawandiikira nti muteekeddwa okunjogerako. Kati njagala okugamba mukulu Suuna okusookera ddala teweekontradictinganga mu bintu okulosinganga from extreme end to the other. Bw'obeeranga ng'olina erinnya publicly liprotecting tova mu bukatuli ki n'odda mu busiraamu n'ova mu busiraamu awo wonna otawaanya abawagizi. Kakati we tukugambako tulina n'obujulizi nga buli eyo mu akaivu bwebo byalowooza mbu byajjo sementinga mu kkooti atatuwanga luku sa naye ate abantu njagala bategeeredde role of media. Waloopye media house bbiri ne sente zaayogera ziri beyond reasonable doubt. Nawabidde next media omusango gwe bayita defamation and assassination of character. Wachita character assassination gwe musango gwe nabawaabidde era gye guli mu mateeka era guli punishable era guli actionable by law ukitegeera. So mu bufunze abantu abamu babadde bangamba eyo kuba byofukosi byayitinganyitinganyemu Suuna weepanse ku kampani nene abantu bawaabira gavumenti ng'ogamba nti ate kampani yoka abantu balina okukimanya bannayuganda nti ffenna teri ali waggulu w'amateeka. Amateeka gano gavumenti yagateekawo kuyamba munnansi okukakanotya ku muntu public figure ayina abantu abamulabirako notandika okumwogerako ebintu ebiri baseless bitalinaamu wadde obukakafu n'obutono buti. So obusungu nina bungi nyiza n'okwogera ebisukumi naye olw'obufunda bw'obudde njagadde mumanye nti mpaabidde next media njagala bwemuba musobola okusika vundi eno eno yestampu gye baataddeko aba next media nga tubasaavinze yeeno wano basayininze muwala yeberinda NB twabasaavinze bulongo lunaku z'omwezi lumu ogwomwenda 2021 omusango ogwo akira nti waffe yatusabye bamuliirire sente zitaka wansi wa 1 billion shillings. The money is here. I think the letter was received. So the demands are that next media esasule kirayantu waffe ewemuliirire sente ezitaka wansi wa akawumbi kamu 1 billion shillings.
kamutegezeeko bakubazaake n'agongobala n'amalya mu yaka ebiri nga talaba. Kkooti yagaba mu miliyoni 75 baanyiga mmeeya Lukwago baagaba mu miliyoni 5. So webaba nga ba high profile ezo seri zebabawa omuyimbi gwe bayingirira 2010 era bw'abanga mu kiso gye yajja gyagamba yooto sipako yafuna miliyoni 5 atulage tax returns ate akitegeere bonna be yaloopye balina ba lawyers okusukka mbasa lawyers n'abaddala siba n'abawozi abawozi egy'obutaako n'empaki z'eggaali efe abantu batuloopa ne batayo n'emisango gyabwe tagenda tuuka wambulamuzi tagenda kwapiyalinga ayagala tuulako naffe kizibu wabalowooza w'amaanyi ne leero ku makya tumuzeemu limits baagala okakasa abantu abayimbi togendanga mu geemu gy'otategeera this is a media what game kati ajja lowooza okwekaabya obuziga bw'ekiro gwoba tumulabye ennyo ne yali apersonatinga John Black akaba n'akuba omuto wansi tolaba ku maziga gwalabyeko ku maziga okugyako okulekaana mu magezi anti mugambi sina makulu amakulu njaga tegeera ojja kunti bwe ddamu onjogereko ekigambo nkifune katambi bwenti oba oli buloga oba oli munnamawulire nga toyina bukakafu ojja kumbulya gye wabijje nja kukusiba nkakase tovaayo nga tolina kyogenda kugamba bantu nodda mu ddulama ne weekuba omutwe wansi era ebikolwa byonna byayakoze byakirogo nja kukusiba mwe buloga oba gwe munnamawulire ngonjogerako oba oli ku rediyo yaani oba yaani nja kukusiba ati ffe tukizeemu oli yampisa omusiyazi nguze ntunda mabega wange okufuna sente naye nga biva kumwe abatwogerako tulina abaana abakulu nze wasuwa mutabani wange omukulu atule wansi n'alewa tivi ne mu kkooti agitwala ebyakirogo mu Buganda tukiina okwekaabya obuziga bw'ekirogo tubumanyi emmotoka y'Okukaabya nga tugambye siiyo Okukaabya kati okaaba ki tugamba ayagala bakazi bakulu abadde ayagala ba biro 18 wetugamba oyagala abawala bakulu ne wetukola eggule nti oyagala baana bato kiki ekikusa ku bibi ayagala abakazi bakulu nga basukka emyaka 18 oba ayagala bato n'ogwa pedofile tugukwatira kinzo mukwata pedofile waba agamba tayagala bakulu ekitegeeza ayagala baana bato kinzo mukwata pedofile jajja yekyuli yeye neozaakoyi nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu webituuka ku by'ennyumba ttaka bojja okwetaaga abo aba Home Connect Properties Uganda Limited ennamba y'essimu ndowoozo giraba ku fulaya bakubire kugamba nnyo nti gwe atandika ayagala poloti esookerwako naawe oyinza okuba olinamu akasente ko bakwatagane kasitookwatagana nabo kasitoobeera nga olina ekitundu ku ssente ku ekyo ky'oyagala oggula otandika ne bakuteerawo akawunti kw'osasula nga mpolampola paka bw'omalayo eba Home Connect Properties Uganda Limited tutambula wamu ne bannaffe aba Dreamline Pictures abo nno wakafulu bakuba bifaananyi wano mu Uganda kamera waaka yenna bamukolako gw'oba weetaaga bya kamera kunyirira mu ngeri emu oba endala video photoshoot birthday wedding byonna kasita bibanga byetaaga kamera wak kubira omukulu Franka ku nnamba y'essimu eyo ensonga zino tunaaziwulira bagamba tunaabiwulira tadduukirira nduulu naye tunaaziwulira olw'ensonga yajja ikyuli ye alagira ddala Suuna talinaawo nsonga Suuna naye agamba waiwe ensonga UCC ndowooza yeneemala egobye mu kibya kubanga ebintu bino gye byolekedde olaba omusajja omukulu ng'akaaba kitegeeza ssebo eggulire liba limutuuse ebintu bino ebyokkaaba si bintu byangu nnyo anyway gwe aliayo ku final channel simanyi bw'olaba mbeera eno naye kinaggweerawa amaaso ku da final channel obengo osobola okufuna buli gulire buli kadde. It is the final channel B in the know. I'm out for now. Bwe mala ekyo ebonereze abakozi baayo okuli Brian ne Case. Ebabonereze olw'okusiwuuka empisa nga bali kumpeo n'okwogera ebyensimattu omuntu ow'ekitiibwa gwe batamanyi. Bwe mala ekyo NBS oba Next Media ekyuse mu pulogulaamu yayo egyo oba egigirewo ddala kuba pulogulaamu bwebanga gw'omulimu gwayo gwakuvumirako bantu abazimbidde amanya g'abakoze ebitiibwa byabwe
ngabo program ya kuvuma abantu na kubama lako chitiba yo program UCC ejijeo ekirala ekisabiddwa UCC sorry Next Media ne NBS TV betondere kirantu wafe omulangira Suuna bakole public apology yali bamwetondere mu bantu bonange sio nenda bategeze ensi ebigambo bamwogerako tebabirina ko bujulizi